Namba oyagambye atya? Omwaka nga guggwako. Waliwo ekigenda okubaawo. Naye ensi egenda kumanya amazima. Shami mwali mukunkanga. Osobola okuddamu n'omukubira. Obaddeyo olabe vidiyo yange twagitadde. Nagirabye. Omwaka nga guggwako. Saagiraba. Ebinywa nali ku premier nzo kwawaleka 71 ku premier. Naliko nga njiraba. Omwaka nga guggwako. Waliwo ekigenda okubaawo naye ensi yonna ejja kumanya amazima. Nze naawe tusaba Mukama atuwangaaze. Nga kirungi nga kibi. Oluva mu Friends of Shalom awo teyagasseeko saagala muwanda bigambo Mukama. Kubanga mukubambaga. Tuswale lumu. Omanyi guno omwaka tetuswadde tuwereka. Abeera mu kalina. Ne anyway kale nga tuvudde mbi okusaaga. Kiki ennyo? Lwaki buli omu teyeesonyiwa munene kiggweera awo? Kuba Nambwa yagamba talina ku mukulu buzibu kati gwe ayogera n'omukulu. Omukulu kiki? I think nze kyendaba. These people need to heal. Bonna. Tebannawona. They have not healed. Bonna. Kyova tosobola gamba ono munenya n'oli munenya. Buli omu alina ensonga ye. Koolu mugenda ogita nga nti Uncle Kuku. Ng'agambye olwaleero ekigenda okubaawo. Bata video. Era kyova twali awo nga tulize busa tukebera yeewo. Ku TikTok Ate laki tuba tulina Nambwa yaawo. Era kati mba ndi awo sibiriko twali tulya na kamere. Jipe nyaka saa 11. Twali tulya kamere Nambwa wenaja nangamba mama bagitaddeyo Shalom ataddeyo. Ne mugamba wa ku YouTube nangamba coming soon. Naga ne coming soon mbi nnyo. Ekigambo kinene nnyo kye banjogeddeko. Omanyi nti Nambwa yatuula n'akagano kankana wallahi n'abaziganika muyitamu. Ngalabika video yako. Ako kokkaako ka coming soon. Katiza kako TikTok. Banyage kako. Ne mugamba nno ku 2. Kigenda bate kirala. Ne mugamba oyo olaba ataddeyo ku 11 nkakasa ye gundi egendayo kusaana. Ku sawa 2. 2 tulina kuba ku premier. Ne mujirinda ngamba tugenda Ntebe bwetu tuli naye nga tulinze sawa 2 premier tutuula. Ne tulaba ebinene. Kansoke musekula wudi Nambwa yewuna akubye. Obadde ombuuza lwaki tebandoga. Nze nsabira wa brother Ronnie Makaba. Ono kimugambi nange atwalina kiŋŋambako. Era abantu bakimanyi buuzaako abantu abasatu. Ku Holy City. Amaanyi gaayo